Kale, amanya gange, nze Shafiki Katumba, ya dabamba manyinga Kasha Yanga Mane, YMCMB. Unakuluwa lero, tuzo kubata angazamu wakati wa Bebe Cool ne Chameleon, ku Battle of the Champion, egendo kubira Pretoria South Africa. Ya desiri musajja mwogezi nyo na ye line manager wange agenda batangazamu bintu ebisinga wao. Lelo, banage tubaniriza nyo amanya gange zika si baraka pwetu soko kule wa zamba na Uganda mwena abatu wagide mukafebe tuliko wakutunga mizikuwe Uganda omulamu ogwaliro mukulu nga kubatangazamu wakati wa bato egenda ku South Africa wakati ya Bebe Cool ne Chameleon nda bato ya soka taji cheke Uganda mwako gwede era ali successful sente za vamu zayamba abaana ataina mwasirizi mpozi n'okuyamba abaana balina omulimu so bato ya tusaze tukiteeke Pretoria olw'ensonga nti bannayuganda batusaba tuwenga tupate kile kiundeche nja ulo umuwa kaguno. Salahu. Urubu wakizi watu laze. Tuwenga tuwakuli lechi ntungecho. Tuganyulemu. Mpozi. Nabalaba ganyulemu. Bate dako. Tuwaga tuchiteke Finland. Mpozi. Tuwenga tujitambuza. Tuchitwaleke Dubai. Mpozi ne UK. Omulamu waga bate eno. Ugende idua muti. Echukuru. Kusanyuka. Nenga ati tunate kuhila bila ati. Omulamu waguli. Kumulaba go entertainment nti tufunye obuzibungi omwaka guno nti abayimbi bagenzi ne bafuna challenges ezamanyi nga bafuna obuzibu nga mbutufu tetuina wasende zibayamba ndesaye tugama nga kacha entertainment nti sete zige kwa zifa mubateno zibe nga ziyamba abaana abatalina mwasirizi abaana bamulekwa abaana abadagira ku ngundo mpozi nabayimbi ababa ino buzibu obwamanyi kiganga bwetagisa sente za mangu era mbutu twana kuwala nnyo utawulira kufa komi mati nyangume rest in peace mbutu fchatuluma nnyo nga kacha investment ne kacha entertainment twageza kwa kyetusoboka naye nga mukama womanyi kyabalese tusobola gana mati nyangume omule mirembe jali. So, batene gina kuwa enda kuzomwezi, nga tano, omwezi okutuba, omwaka guno, nga tiketi za tanise dokutundibwa, mkopu ticket, shop righti, neche kazi, mpozi nabali online ya wade bagula, tuweba zanyo, mpozi, neteba zaba na Uganda, abali Zimbabwe, Botswana, Finland, mpozi na UK, oloku wa gire chidu chino chetulimu sawa zino. Entambula, kwa jita deo, nti abayi, na Uganda abali wala konga Durban, Cape Town, ni Rustenburg, pozi ne Mpumalanga, tabateo demo tuke zigo kwanga zibachimayo, zivalete mubateno. Abata demo sente, mubateno, njagala mbatanga zimu katono nyo kuchino, kubanga singa sima kampuni gano, osanga bana Uganda bali South Africa bandi bayite balaba kubate eno okusinga ddala twebaza kacha entertainment okubanga esobodde okutulaga omutima niwagira ekintu kino kacha international college esomero n'oli tuyabe kinyine nnyo era twebaza mugaga kacha olwokubanga alina kyatulaze omuntu mwajja atasobola kukola kubanga mune business tetambulizika. Mpozi ni tewaza ni kacha bite pala, ekola kubye nsusu, yoyo kwa mbala, yoyo kawa. So, banange, tuwa kuhiliza mwenaba na Uganda, abali Gemuli, mwajemu wa gire chutu chino, abali Cape Town, abali Durban, abali Rustenburg, Mpumalanga, Limpopo, Polokwane. Tuwa sawa mwenaba na Gemuli, nakuzumwezi nga tano, Oktoba, mwuri sacrifice zinge, mwujetu wa gire chino,
mutulago mwoyo nti mwagala entertainment ye Uganda ekulakulane era mukola nnyo okulaba nga abaana bali ku nguudo abonaabona bavaako abali e UK kakensa mwena twebaza nnyo ebina byokola pengipengi byokola byamaanyi ku YouTube omukutu kugwa amaanyi abayimbi nagazi bugagano era nga mbadde nga ku Battle of the Champion nga njagala ba introducing pate egenda okubeerawo nga 24th mu December ngeraeyo pate nze kali bigambo nzagano gikola eyo pate eyitibwa sushi pate na Demon Peter Sushi King naye nga nsaze okubakolera ka pate mu December awo mwena tujja tukyakale njaga ka introducing ku date ya Battle of the Champions 5th October mulabe how is the sushi party weino kubera njagala fena tubeyo baramusiza mwena abagira kasha yanga money mwena ku Facebook nyo ku Facebook wa usobola kugenda n'ogamba kasha yanga money no likinga page baramusiza mwena peng